Apapun yang ini menunjuk fungsi Allah tabaraka wa ta'ala dan yang lain asima. Allah tabaraka wa ta'ala yang rugi lakun agama siyawma yang firru imarku min akhir hukumannya rugi indah kumira rizib unyum ulunaku Allah ulunaku umutku agendo kutuka sebuah jokwe olunaku koke dokuto kamugaenda oyo koyakale nyo wakumnihi wahati olunaku koke dokuto kamanga oko siko kwagala olunaku koke dokuto kakata oyo kokutatengana olunaku koke dokuto kotakenda kulowoza kusini zowakona kumusi olunaku kotakenda kulowoza kubana olunaku buli oba ajja kubeera ku kigambo kikulu nafsi nafsi mubyogwange mubyogwange lwansonga buli gwotunulako kimuzi waine ebbanja gyali natunulake ku muhammadi nga nava ku nsi nga mubanja ngaate kimanyi tuleke natunulake ku muhammadi nga nava ku nsi nga ayinire ebbanja lye samusasula ngaate twegete eri allah kutubala taata anatunulake ku baana be ngayalikuna okunsi n'abalyasa amaanya n'atabaweerera n'atabasomesa ddiini anaabatunulako atya ng'agenda kusisinkana mulezi allaomulezi we allahu tabaraka wataala maama agenda kutunulatya ku bawala be nga yabaleka ne bambalanga we baagala nga yabaleka ne bafuma abantu mu kyalo nga we baagala awamu n'ekyo nga yabayigiriza olunaku olwo agenda kubatunulako atya omwana agenda kutunulatya ku taata we nga yamuweerera muyizi musomera agenda asome naye ate omwana n'alemererwa okusoma kale lugenda kuba lunaku ezibu nnyo olunaku imaamu bagenda otunuulira abagoberezi bwe beyakulemberanga nga bonna bakutunuulidde ekyo yeyali imaamu waffe olunaku naye bagenda okubeera nga abandi abagoberezi ya allah natuusa nti abantu abo benakulembera tewali kyesaabakulira mu ddiini kasi tebalina kyakundeekwasa nga bakugoba bakubaanya nga naye abejjako kyabange saatuusa kale lugenda kubalwa tusaba allahu tabaraka wataala abeerenga akulu kaukala
Buri kasera ya tuse fani ya bera kwa kumsini
Kulikeni kuli, wakijawa chisa kukusi, enjiri mungu, mkwe kukanya, hadithi, hadithi, zoro
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.